Salamu wa rahmatullahi wa barakatu. Osibi ota nomuna. Jeni mamuli ota mkwano. Jendi. Mbele acheli wo munange. Mbele wo si. Ama, fosta, okutandika. Ama nyaga fegwano. Ama nyaga nge mama enze na mtemisha mimu. Okay, omutuze wewa. Omutuze we kanyanya kuota zone. Okay. Kakati mama, twagala okumanya buzibu ki obukulese mu kamera za fona korora leero. Buzibu obundese mama leero mu kamera. Nina omwana wange mulwadde, yeetaaga kulongoosa ekibumba, ebyenda byalwala wakati wa ebibumba ebyenda byegatta, abamu baagala mulongoosa mulago naye sirina ssente. Ate taata we Segirinya Muhammad. Omwana wo y'ani? Mwana ina Girinya Aria. Tata we Segirinya Muhammad yali amuyamba. Tata we Segirinya Muhammad ki? Ono gwe tumanyi MP? Ye mukwano ddoboozi lya Kyebando omulwadde. Mwana yali amuyamba nga tanaba kulwala, kasikulu fiizi akawaayo buli kimu nga tuyamba naye okuba yalwala. Obuyambi tebukyajja bulungi, omwana mulwadde nnyo, nsaba kuntaasa. Omwana ki ekimuluma? Ye omwana ono alina yenkana wa? Alina emyaka emeka? Omwana alina emyaka 14. Ye mwana wo omukulu? Ye mwana wo omukulu. Yoyo Nagirinya bulijjo gwe tuwulira? Yoyo ndowooza munnange. Yoyo Nagirinya Aria. Ne tuna mu kamera zaffe otubuulira omwana wa ddala wa Segirinya oba otuliyimba munnange. Manya abantu bangi bavaayo. Njagala kunyamba mwana wange yegundi, omwana wange yegundi naye ng'alimba. Mwana wa Segirinya Muhammad ddoboozi lya Kyebando omulwadde, wakati ali Nairobi simanyi kuba n'essimu kati tezikyaliko. Simanyi taata abaana gye yalaga kuyamba mwana we, naye omwana embeera mbi. Yeetaaga kugira ekyenda kyekwata, ate sirina ssente, bwe mbadde nawo bonna buweddewo, kakapita ntunda bumere wande ya bonna kapita aweddewo. Simanyi na kyakukola mukyala munnange. Kakapito konna kakuwedde. Nakampeddeko nyamba mwana. Obadde okyatubuulira ku bulwadde, obuzibu buvaawo nnyo. Omwana buzibu ki bw'alina ennyo essaawa eno? Omwana ekintu ky'ekirwadde kitutte ebbanga kuba ne taata wakimanyi ko yali amujjanjaba nga tannalwala. Olubuto luzimba ne lutta ne luzimba ne lutta naye kati essaawa zino baŋŋambye mulago. Omwana ekyenda kyegatta yeetaaga kulongoosebwa. Naye siraba ssente bakyala bannange. Kino ki ky'olina? Nina kipande kivuddemu sikandi kiraga bulwadde bwa mwana we buli. Ndowooza mukiraba bakwano ekintu wano wansi wano waliwo ekintu ekigaana obutotambula obulungi. Kyusaako bw'otyo eno gy'olabika. Wano wansi waliwo ekintu ekikutte ekisaganya obutotambula obulungi. Azimbye newe mujja ne mulaba abakyala bannange embeera mbi, ndi mulago wano bakwano mutusse. Kati bagambye abasawo ki ekyetaagisa? Bagambye omwana yeetaaga kuoperatinga, ssente sirina bulungi, mbadde nsaba buli mukizakisa yenna gy'ali, wenayina yali amanyi ku Segirinya gwe kikwatako anyamba mperezeyo kasente ntwale omwana mu ddwaliro bamulongoose kuba embeera esajjuse. Okay. Ani gw'oyagala? Olina gw'oyagala akuyambe? Kwa Segirinya twalaba yavangayo ng'ayamba abantu bangi. Nga bwe yayamba abantu abalala, nange njagala munyambire ku mwana we. Oba ani, oba Bobi Wine, oba ani, simanyi yenna yenna avuddeyo n'asalawo okunyamba, nsaba nnyambe. Nyamba omwana ali, embeera mbi, nemereddwa bakyala bannange. Yagwa mukyala we waka? Siri mukyala we wa waka, taata, maama. Kale sooka oyimuke. Kati abasawo bakusabyeko ssente mmeka? Abasawo kwata ku mwana baagala sooka balabe wali obukadde busatu. Kadyoke balabe omwana ki ekimu oluvannyuma tugule n'eddagala. Ye maama. Olina wadde ekikumi? Sinaale n'ekikumi kakapito kampeddeko, obusente bumpeddeko, eno sikamujola beva kundyako 300 gye namusanze, baalidde ssente gye twasookedde. Byonna byalina ebintu nti byonna byonna obusente bumpeddeko. Omwana kati ayita mu mbeera ki? Mbeera mbi nnyo, baŋŋambye we buzibira nga sirinaba kufuna ssente za kumulongoosa, sinaye kyakukola kiddako. Abakulaba bakuyambe naki? Y'obuyambi babuyiseewa? Abandaba amadensa abanyambe ne konnakonna ke banaabanyambeyo konnakonna akasente. N'essimu yange nsobola gibasomera 0 0 7 0 0
49 14 seme onkaga mutano bakwano abanyamba bona bona mbega iri denyo takapto kampede ko mwana ndibu byantwaraganya ogambye obredde bona bumaze mbanga ki kirudde nga kimukwata myaka kati akati myaka ngena obeta nesi badenga kijjanga bakirikandoza muninga kye kumakiwera Yote amu kuteo vini, yungu wali msawa mkwata kaga umana agena kurongo sebwa. Kaya mula ba wano wana zimbe, wano wakati wa zimbe, chimpe chitore chile nye sheta goku vao. Anange, wageze zako kurichinga utu elise gili nyo wa familia ye? Geze zako na imama angawo manyiti mwadde. Kwa maniti mwade nangengi. Kwa nesi mzea wapani zikuwa tezibi kwa mwade, mwade chojime kwa singa wade wali, mwana wadewe naone banga mwade nida. Na eche maniti mwade, kati mwade nsebabu ya inayo kaa inayo, antaseko nangengi, antaseko nangengi, antaseko nangengi, mwade nsebabu inayo, antaseko nangengi, antaseko mwana. Mwade chatubu lila mama. Mbale nchababu ya kumbele ya mwana nge jemita mba chalaba nango mwana nge mbela ambi yopsete mpede kumba jentu ndabu mele wande gea nyebo nabu nabu wedewe mbela ambi bachalaba nange mbeza hili te aina yuka aina ina janta ase mwana nge wikateka yuka afurumia wikari ya kafurumia chenda chegata mbale nchababu ya inaka aina ya janyambe Anyambe bachalaba nange na endi bubi. Umana tachalia? Umana kubulikateka yo kafurumia. Chenda chega tabagala chilo ongo. Sane bulikateka yo kafurumia abuelu bachalaba nange. Kari. Kukawa. Alia, how are you, baby? Sorry, fine. Catch single Kuluma. Catch Lubuto. Sorry, baby, Wange. Sorry, mama. Ambasabide. Bye. Bye.